Essula ya 3. Mukama n'agamba Musa nti, laba mpisa erinnya Bezaleeri omwana wa Uli omwana wa Kuuli ow'omu kika kya Yuda, era mujjuzizza omwoyo gwa Katonda mu magezi ne mu kutegeera ne mu kumanya ne mu buli ngeri ya kukola, okulowooza emirimu egy'amagezi, okukola ne zaabu ne ffeeza n'ekikomo, ne mu kusala amayinja ag'okussaamu ne mu kwola emiti, okukola mu buli ngeri ya kukola. Nange laba nteeseewo wamu naye Okoliyaabu omwana wa Akisamaki ow'omu kika kya Ddaani, ne mu mitima gyabwe bonna abalina emitima egy'amagezi ngitaddemu amagezi bakole byonna bye nkulagidde: eweema ey'okusisinkanirangamo, n'essanduuko ey'obujulirwa, n'entebe ey'okusaasira egiriko, n'ebintu byonna eby'omu weema, n'emmeeza n'ebintu byayo, n'ekikondo ekirungi n'ebintu byakyo byonna, n'ekyoto eky'okwoterezangako, n'ekyoto eky'okwokerangako n'ebintu byakyo byonna, n'ekinaabirwamu n'entobo yaakyo, n'ebyambalo ebikolebwa obulungi, n'ebyambalo ebitukuvu ebya Alooni kabona, n'ebyambalo eby'abaana be okuweerereza mu bwakabona, n'amafuta ag'okufukibwangako, n'ekyokwoteza eky'ebyakaloosa ebiwoomerevu eky'awatukuvu, nga byonna bye nkulagidde bwe balikola bwe batyo. Mukama n'agamba Musa nti, era buulira abaana ba Isirayiri nti, mazima mukwatanga Ssabbiiti zange, kubanga ke kabonero wakati wange nammwe mu mirembe gyammwe gyonna, mulyoke mumanye nga nze Mukama abatukuza. Kye munaavanga mukwata Ssabbiiti, kubanga lwe lutukuvu gye muli. Buli anaalusobyanga talemanga kuttibwa, kubanga buli anaalukolerangako emirimu gyonna, omwoyo ogwo gunaazikirizibwanga mu bantu be. Ennaku 6 emirimu gikolebwenga, naye ku lunaku olw'omusanvu wabangawo Ssabbiiti olw'okuwummula okutukuvu eri Mukama. Buli anaakoleranga emirimu gyonna ku Ssabbiiti talemanga kuttibwa. Abaana ba Isirayiri kye banaavanga bakwata Ssabbiiti, okwekuumanga Ssabbiiti mu mirembe gyabwe gyonna, okuba endagaano etaliggwaawo. Ke kabonero wakati wange n'abaana ba Isirayiri ennaku zonna, kubanga mu nnaku 6 Mukama yakola eggulu n'ensi, ne ku lunaku olw'omusanvu n'awummula n'aweera. Bwe yamala okwogera naye ku lusozi Sinaayi, n'awa Musa ebipande 2 eby'obujulirwa, ebipande eby'amayinja ebyawandiikibwako n'engalo ya Katonda.